Suna kuulidde naye tulina ky'oyimbye. Ndabye mukoddomi wange Suna oba muganda wange Suna n'enzikwamu amaanyi. Naye Mukama Katonda ono abayimbi tugezeeko okwekuumira ekitiibwa kyaffe kinyinza obbagamba okutuula ewuwo no planning ekiddako ekikuyamba kikugasa okuba nga oyenjeera gye batakuyise. Ekirala Suna kyenyinza okugamba wali oyimba ebintu bibiri ebyasooka ebyakutunda mu biseera biri. Tewayimba bintu bya bulimi, simanya bya werese, simanya bya bufuzi, simanya byaki. Weewale okuyimba ekintu ky'olowooza nti gwe ogenda kusasulwa ssente ng'okiyimbidde omuntu. Yimba bintu byo oba bya kisiru oba bya magezi oba sitole gwogireete nga sitole ekwata omuntu yakunoonye bunoonya agame wanyimbira oluyimba bwe ruti. Newe wale nnyo okuyimba oluyimba nga gwe oluyimbye nti oyagala dduguza muntu oba akusiime omuwe ssente nga talukusabye. Okujjako nga yalukusaba n'akugamba nti njagala onkolereyo oluyimba bwe ruti. Era nze omuntu waoba oŋŋambye nti njagala onkolereyo oluyimba bwe ruti, nsinziira ku ki ne nkugamba oyagala kukuyimbira ntya. Wandiika pointi zo z'oyagala nteekemu ezange. Era tulukola babiri. Bwe nkugamba awo lutuuse awo tirutuuse. Ne kati Suna gwe wayiiya oluyimba muganda wange ng'olowooza nti abasajja bano bagenda kukusiima. Omaze eggulu ebbanga ddene nnyo nnyo, nze nkuwulidde emyezi oba gibadde emeka, oli myezi ng'esatu oli ggulu. Oguumiise musajja. Chance gy'omufunyeemu omulabe oyimbye oluyimba agezezza kukunafuya, akuswazizza, oweebuuse, abakubye mu ngalo bakubye mu ngalo, kugamba bitunuya nga bintu byakuswalira ddala. Omusajja watuukira okugamba nti byoyimbye bya kisiro oba sibitegedde oba rabisi sibitegeera. Kugamba kitegeeza ne bye wayimba emabega byonna alinga ataabiwulira. So ng'oli muyiiya mulungi nnyo, oyiriza abantu ennyimba bangi, n'ennyimba zo ze wayiiya zaali nnungi. Naye obudde byonna bye wayimba obyonoonye mukadde akatini, kwe kuyiiya oluyimba lwe bataakutuma, kwe kuyimba oluyimba olukwata n'abasajja nga si bye baliko. Kugamba ndooza n'okulwayo obalinyiridde nnyo, kati mu balinyirira ne babeera ng'ate bakumanyi nti gy'oli bawulidde ng'ekyo kye kisembayo okugoba oleke kudda. Kati muganda wange ogenda kuzzaako ki? Nze nno nkuwa amagezi ng'omuyiiya. Sooka otuule waka ofumbe oluyimba nga lukutwala mu kkomera. Noonya oluyimba nga lukutwala mu kkomera oba okitegedde kye ntegeezezza. Noonya oluyimba tula wansi okole oluyimba nga bagenda kukunoonya kukusira. Ge magezi ngenda okukuwa gokka gw'okitegedde kye ntegeeza. Ngenda kuta oluyimba lwange olupya naye buli muntu yenna eyanjereze njagala layikinga oluyimba luno lupya kuba kati biri byawedde mwanjereze omanyi bw'otakkiriza ate oswala ebiri. Kati oluyimba lwengenda okuta njagala mulwagale, njagala mulusheya. Suna jeno mukube y'oluyimba wano abantu bali kulinga. Jeno atyo okumukuba oluyimba. Suna jeno mukube lidimu. Jeno yabadde yekubyamu Jannancha just naawe yabadde amanye kituufu ng'akimanyi wali tulimba ky'oli tetugenda bakuba omanyi nawe ennyimba y'Abaganda ogimanyi.
kati nga talina nnyo kulabisa mwana Jeno mukuba oluyimba nga bw'olaba bwe nakubye gundi mukyala Candida sad story Jeno atyo mukubira oluyimba ng'otabusa agenda Jeno bwakuwa sente buzibu ki obukirimu bwekyogamba nti Jeno Museveni ne Jeno Saleboka be bayingira mu nsiko bangi abayingira mu nsiko naye bali be baavaayo nkuwadde kyakulabirako buli kintu kyonna kibaako omuntu alina kikulembera ate nina ebintu bino byenjagala okwogera nga byamagezi nga biri serious wano ku live omanyize sikola zi live sibeerabeera ku zi live njagala mbabuulire kola booti palamenti ya Uganda etuula nebaga etteeka ne baliyisa ne balikonako ne sitampu epaba ne liyita kyokka abantu ne bakeera ku makya ne bagenda ku palamenti ne beekalakaasa nga tetteeka lyayita Mshtegera nga bekalakasa ku kintu ekyo golooza lwaki abantu baba bekalakasa ate nga teeka lyayita kyeza tebaba bamativu abayimbi okujja eggulu nga banoonya afande baba balina ensonga zaabwe abamu ekyokubiri bannayuganda balina okujjukira nti omusajja ono ye chief coordinator of operation wealth creation whose offices are situated at Kamocha there jat tabeera yadde eddakiika emu bweti kati bwoba omwagala omusangawa ng'ensonga zo zikwatagana ku operation wealth creation kuba bonoogenda wamboko baani bagenda tamino saakulaga proposal zange walabako ekigambo music nazikulaga yogera amazima byankulaakulana birala nnyo nze nina ebintu byange birala naye lwakuba ndi muyimbi